Ayo najja musizira okubeera nga mugoberera mukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kati kaakati abanaayita kweza ennamba eziri wansi bajja kubeera nga bajjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bwebiwuka n'abasajja nkusaidira ekisenge tebitambula bulungi. Laga lino lya abo n'oba bwera oggwanga lijja kubeera nga likutuukirako ddala. Amunnange Musa Musaasizi. Nga wawulira linnya lye nti Musaasizi, ono mwattu si kyafaanana. Wadde Musaasizi neti yasobola kubeera nga asaasira abawala bana be yali nga aganza. Bonna bonna teyabasaasiranga, yabattanga. Kati Musa Musaasizi ono amunnange ab'ennankulabye nga bamukazaako erya anko. Anko ono mu Febwali wa 2019 ng'ennaku z'omwezi 21 we yagenda maaso n'okubeera ng'akola omusango guno eno gwe ngenda okubabuulira. Munnange Musaasizi ono yagenda maaso n'okubeera ng'akwana n'omuwala Maclean Ahehereza. Maclean Ahehereza munnange wakati mu kumukwana ne babeerawo mu mpola mpola ne babeerawo mu mpola mpola. Kati mu mbeera bw'etyo okubeerawo mu mpola mpola olunaku lwakya bw'atyo munnange omanyi abaagala na musisinkana ne mubeerako mwenna obulamu ne butambula mu mpola mpola. Kati ono mu kusisinkana olulenzi lwe lumusa yagenda maaso n'okubeera ng'alusaba akasente. Munnange mu kumusaba akasente ono oba teyakayina oba yaliko kikyamu nze naawe. Ono yagenda maaso n'okubeera nga mba akuba era okukkakkana n'amugwa mu bulago n'amutuga. Naye nga akugambye entabwe eva mu kumusaba sente. Nga ggwe onaabeera n'omwagalwa wo n'omugamba mpaka sente k'enviiri, mpaka sente k'olugoye, mpaka sente nange nnina ekizibu bwe kityo oba bwe kiti. Ono ye yamugwa bugwe mu bulago lwaki ozinsaba, gwazinkolera n'amutuga okukkakkana ng'amusse. Kati nga bw'omanyi abavubuka baawona owa booda we bw'atyo naye yakubira owa booda we amanyikiddwa nga Abdul Kasajja n'amugamba jangu munnange waliwo ennago gye njagala okukusa. Kati yagenda maaso n'okubeera ng'ayiwa engoye zonna zonna ez'omuwala ono kuba ye yali azze. Kati mu kuyiwa engoye zonna zonna ez'omuwala ono Maclean bw'atyo n'amusonseka mu kisaawe ekyo eky'engoye n'akisibawo bulungi nnyo era n'amukulubbeesa okukkakkana nga balinnya epikipiki eyabatwala eyo mu bitundu by'e Nateete. Bwe baatuuka e Nateete ono yasobola okubeera ng'afuna akafo w'asuula ensawo eno omwali omulambo gwa Maclean era n'agikumako ennaali. Naye wakati mu kugenda amafuta gaali tegabatuusa, baasooka ne bafuna petrol station emu we bapaakinga ne bafunako kutufuta oluvannyuma ne beeyongerayo e Nateete yagenda maaso n'okubanga akuma omuliro ku mulambo gw'omugenzi okukkakkana nga yenna asiridde awedde. Okitegeeza muba temulinayo mutandikira kumunoonya kuba oli amwokyezza. Munnange mu mbeera bw'etyo biro birabeera yagenze maaso n'okubeera ng'abyogera w'abadde mu kkooti era ng'ekubirizibwa omulamuzi Margaret Mutonyi. Kati era agenze maaso n'okubeera nga yeeyogerako n'agamba nti ono si ye muwala gwasoose okutta. Wabula waliwo n'abawala abalala era omugatte gw'abawala bana bazzengaakola ekikolwa kye kimu ng'abaganza n'abatuga era n'abatta. Kati bwe baatuuse mu kaabuyonjo ono omwami gye yabadde asula oba gye yali asula munnange baasangayo obupale n'engoye z'abakyala. Mu kubisangayo kino kyayongera bakakasiza ddala nti omusajja ono mutemu mubi ate wa ntiisa. Era ekyo baakigatta ku bujulizi n'emisango egibadde givunaanibwa ono omwami. Kati omulamuzi yamusalidde emyaka 30 ng'ali mu nkomyo. Yagambye nti w'obeeredde n'ogwo omutima omubi tosaanidde kubeera mu bantu. Kati kankusindike mu kkomera okulungulayo emyaka 30 gina agenda okuggwayo naawe ojja bba okyusiza mu mbeera zo. Ono yagenze maaso n'okubeera ng'akkiriza omusango yalaajanye n'agamba nti munsaasire
atera mu nsonyiwe. Nze nakolera ku street. Safuna mukisa kukola na bazadde bange kye muva mulaba sirina mpisa naye mboneredde sijja kuddamu kikolwa ekyo. Newankubadde be nabyogedde amunnange baagenze maaso n'okubeera nga bamusindika mu kkomera. Ono nakugambye mutuuze waawo enankulabye mu Jombi zone 6C. Kale byebyo nze sigaba mu Rishidi.